Na abakaba parliamenti aba mubende ndoli Museveni tuina Dr. Kagambo munyarwanda tuina Irakai Kinyamatama wakubaye ayogera olunyankole ne yefuro munyankole abo bonna banyarwanda basewungu banyarwanda aisa sekindi munyarwanda katabazi munyarwanda bayitirivu okujjako okwekyusa kwatu efananyiriza abanyankole ne weyita omunyankole ne weyita omufumbira lwaki tukyuse eggwanga lyaffe nga tuli bana Uganda okubolebwa kuno kutukosezza nnyo abaana baffe tebasobodde kugenda bweru kusoma bwoba ofunye omwana kati abaana abagenze ku byeyo abaffe tebagenze bali wano mukomba bokisi wa wano mu Uganda tukuuma nga abanyarwanda mu ggwanga lya Uganda nga tewali atukuba ku mukono kubanga era tebatukuba mu mukono tiwetutudde tetuliiwo naye mu biwandiiko kuva naffe abamu abeesobola ngaffe tubirina naye bw'osanga atasobola kunnyonnyola kawonvu na kagga babimuma ekizibu abanyarwanda kye beesanzeemu mu kufuna pasipooti abalala baava wano ne baddayo e Rwanda ne bafuna endangamuntu ye Rwanda ne bafuna neya wano otomatiki bwe bateekamu nini namba ya wano eraga nti neri yafuna ki endangamuntu nti oli munna Uganda ng'ofubutuka mwaga amawanga agaliwo galuku mu lwenda abiri mu mukaaga nga lumu ogwokubiri akawaayira ako tekinikale kabeera kajjamu abanyarwanda okubeera banna Uganda kubanga amawanga ge bagamba gannansango ge mawanga agayina permanent settlement nda abantu miliyoni kumi bajja kuba tebakyayina nsi mwe bagwa kubanga bagamba banna Uganda ate etteeka ligamba si banna Uganda n'olwekyo mwe abammibwa endagamuntu ne passport na buli kimu mutegeere nti babibamma kubanga temuli banna Uganda okutuusa nga semateeka tumukyusizza obuwaayiro obubamma obutuuze ne bugibwamu.